Timu zombi zibadde zina kyezisamba vaipa badde zanye nnyo ku counter ninge kikola bulungi otegedde sigama ati yaze kusamba butitizi yaze ne strategy yayo nga bajja kukola counter n'abantu batano kuva mu midfield baadde bazanyisa abantu batano midfield n'omu engeri gye bajja maaso okiraba bakitegese bakikola bulungi niyo ne kibafuniramu emikisa owulidde of course ffe tulina okusamba omupiira kugugira ddala eri emabega ne gujya emikisa gyongedde okukendeeramu naye nga era tetweraliikirira nnyo tukyalina emikisa nga nkaaga ku kikumi. Fine, we played, it was a good match. A tough one, two teams fighting for the champions, one fighting to defend, one fighting to get it. So it was a tough match. Congratulations to the home team, they played well, they managed the game in the second half. We a little bit struggled in the second half. We tried to cope up with the situation, but at least getting 1 point from away from home, I say it's a plus to us. The gap is still there, 4 points, 5 games to go. It's